morning, everybody. This is the executive director of Kampala signing out. Ngenda kuzomwezi 15 December 2018 Jennifer Musisi Makula yawayo ofisi jabaddemo okumala emyaka 7 n'okusoba ngalamise bulungi ensonga mu bbaluwa ye yeyawandikira omukulembeze w'eggwanga eyamulonda. Woofiisi eno mu butongole yagikwasa minisita wa Kampala Betty Namisango Olive Kamya era nga yabadde alina ebisumuluzo bya woofiisi eno okutuusa kati. Honorable Minister, this is a list of the ongoing proposed projects. We have a lot of projects that we have proposed that are in the pipeline. Choko omwogezi w'ekitongole ki KCCA Peter Kawuja ategeezezza nti bafunye ebbaluwa okuva eri Minisita Betty Kamya ng'eraga nti Engineer Andrew Mubiru Kitaka yagenda okukola nga ssenkulu wa KCCA ow'ekiseera okutuusa nga Pulezidenti azzeemu okulonda. Engineer Mubiru Kitaka okwasibwa obuvunaanyizibwa buno kijjidde mu kiseera ng'eggwanga litandise ennaku enkulu era ng'abatembeeyi n'abasuubuzi bakyagenda mu maaso n'okukakalabya emirimu gyabwe. Abamu ku batembeeyi bakyagenda mu maaso n'okukukuluma olw'okubagobaganya ng'ate tewali we bagenda. Ddala nkule naawe era okiraba eggwanga kati we lyatuuka bintu byakweyiya oshegerera ku bavubuka abato kuba tuli babbi wabula keseebi n'okukola omulimu gwayo. Abatembeeyi badde basuuse ekibuga tekirina kubawo ekiti abo yafuuka Sebaana Road nga tujjukira omugenzi Sebaana Road eno suuti bagibawadde abatembeeyi ne bakola tukidde mu kibuga wakati ng'enguudo ezisinga tekuli batembeeyi ng'era abantu batambula bulungi kyokka ng'ebifo ebimu poliisi n'abasirikale ba KCCA baabisazeeko ng'enjogera bw'eri. Peter Kawuja ayongedde okulabula abatembeeyi abakolera ku nguudo mu bukyamu. Obudde bwebuzi tutera okulaba abantu nga bavuddeyo ate bajjeyo ebintu mu maduuka abamu babitadde kubalaza ne ku nguudo kintu ekitakkirizibwa. So twasandika n'okusomesa abantu n'okubagamba nti tetugenda kukiriza abantu kukola ki kijja kuleeta bintu ku makubo kubanga ate yadde oba olina eddembe eritunda ebintu ate tetwagala olinyirire eddembe ly'omuntu omulala asambulira ku kkubo lino. Abatuleke tunoonya akajja tetubba bantu tunoonya zaalaali.